Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero nze nammwe abakyala, abaana abawala abalina obulwadde bwe tuyita obwakasagazi, gwe wenna omukyala, omwana omuwala ng'olina obuzibu obwo, ndi ku mmwe abakulu ng'olina ekizibu ekyo ekyakasagazi. Omuntu w'akasagazi y'oyo abeera anyumirwa okumukola buli kaseera, nga ggwe ekyamazima tosobola kubeerawo n'owulira nga toyagala, nga buli kaseera owulira oyagala nnyo nnyo, nga ne bwe babeera bakakuvaako we bati ng'osobola okukkiriza omulala n'abeera ng'akuyingira. Kwegamba gwe buli kaseera ng'oyagala babeere nga bakufumita nga bakuyingira olw'ekirwadde ekyo ky'olina kye tuyita akasagazi. Akasagazi kano nno n'abaami kabakwata, era abaami bangi abalina obulwadde obwo nga muwoza nti omwami oyo mwenzi, naye ng'alina ekizibu ekyo eky'akasagazi. N'olwekyo njagadde mmwe abakyala mbawe ku ddagala lino, ligenda kuba libayambako. Lyammwe bakulu abakuze mu myaka, kutandikira ddala ku myaka 17 okudda waggulu. Nkusaba ofune ebikoola by'enkenene, biteeke mu ssefuliya wo, obukoola wamu n'obutititi, ofune akatuntunu akatono, katuntunu akatono, beera ng'okafuna konna. Funa obukoola n'akati akabeerako obukoola, beera nga nako akatuntunu akatono kateeke mu ssefuliya, naddala obukoola obwo. Ofune n'ebisagazi, naye ku bisagazi twetaagako akalimi, nako kateeke mu ssefuliya omwo. Funa obusagazi nga buwerako, naye funa obusagazi obuto bwe tugenda okukozesa, beera ng'obuteeka mu ssefuliya omwo, beera ng'oteekamu amazzi, teeka ku kyoto, tokosa. We bijja bisengejje bulungi emirundi ng'ebiri, n'oluvannyuma teeka mu kabaketi oba mu bbaafu, beera ng'otawaaza eddagala eryo, litawaaze ng'oliyingiza munda. Gwe alina ekizibu ky'akasagazi, ng'otawanyizibwa akasagazi, ekyamazima ng'oli mwenzi nnyo naye kennyini nga tobitegeera, beera ng'otawaaza eddagala eryo, litawaaze ng'oliyingiza munda. Olunaku tawaaza emirundi gyonna gy'osobodde, tekirina buzibu, naye ng'ekikulu kya byonna wejjanjabe ke tuyita akasagazi, obeere ng'otereera. Ggwe omwana omuwala, omukyala, beera ng'okikola, ogenda kutereera bulungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.